Botuka kuchigwa chabajuliza Abakristayo Namugongo kuba kuli amaaso olw'amatiribo n'agazimbiddwa. Okwetegekera omukolo gw'okujjukira abajulizi ogunaaba okulw'omukaagalwa ssabbiiti eno. Omulabirizi wa Central Buganda yawummula Reverend Jackson Matovu. Agamba beeteeseteese bulungi okukyaza emikolo gyonna era n'ategeeza nti basuubira omukulembeze w'eggwanga okubeera omugenyi omukulu okusinziira ku bategese ab'obulabirizi ekkumi obw'omu buvanjuba w'eggwanga abamuyita. Abantu bano baayita omugenyi omukulu era tulowooza nti ayinza okubeera pulezidenti. Bwanajja ffe twesesitesi tumaze n'okuteekawo ekifo w'anaatuula. Twayita aba SFC ne batulagirira omukulu w'eggwanga waba azze mu kifo ekifaanana bwe kiti atuula wa era ne batugamba nti atuula wano. Ekifo tukikoze nga si kya Pulezidenti Museveni naye kya mukulembeze wa ggwanga lino. Ne bwalijo emyaka 20 egirijja nga w'anaatuulanga. Ono atubulidde bitonotono ebikwatagana n'omulimu amatiribona ogukoleddwa okuyooyoota ekiggwa kino n'ensonga lwaki kya mugaso eri Abakristayo. Omulimu guno gwatandikibwa mu 2013 omugenzi Dr. Livingston Mpalanyi Nkoyoyo bwe yakkirizibwa ekkanisa ya Uganda okuteeka mu nkola ekirooto kye kiyoloota eky'okuzimba museum mu kifo kino ekye Namugongo. Museum kyeki ekifo ekiriwo ekkaddiizo by'ebintu ebikadde naye n'okubiraga aba mulembe guno kakati nga bw'ojja wano tolaba mukaajanga bw'afaanana kale mukaajanga ono aliwo kakati tafaanana ng'oli wa 1886 naye era bw'olaba ekifaananyi ky'omusajja nga gyeyo amaaso bw'ati ogeraageranya omusajja yali omukambwe bw'atyo okutta abantu nga tasaasira. Ono wabula ayongedde n'atubuulira ku bizibu bye bagonjodde nga bazimbye n'okwongera okuyooyoota ekiggwa kino. Emirundi mingi ng'omubuulizi aba abuulira nga akasana kakaalamye nga bantu batandise okugenda okugyako emizindaalo egiba gimuyambako okutwala amaloboozi naye abantu baba tebakyaliwo okulaba abuulira kubanga badduka akasana. Wabula tufunye kubamu kubalamaza ababadde bakatuuka okuva mu bitundu by'embalara ababadde bava okusana ku luzzi olw'omukisa mu kiggwa kino ne batubuulira ensonga lwaki bettanira amazzi gano. Amazzi gano tugatwala lwakuba nti tulina okukkiriza tukkiriza nnyo nti ge galina omukisa bw'oganaabaako mu buyiri gwo n'oyezizaako emyenda n'onywako tukkiriza nti galina omukisa gw'amaanyi. Abi bya Ruhanga nindwa mukanisa yabiharwe obulisa nikamatarisi obusaba dikoni ningaramu kandi ndi mission coordinator w'obulisa bwa kamatarisi. Ebyokwerinda kiraga binywezeddwa mu kifo kino olw'abasirikale abali mu kitundu kino n'amaanyi agali mu kwekebejja abayingira era nga n'ab'ekitongole ky'amakomera balabiddwako nga bazze okulambula ekifo kino. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.